Mu lukuŋŋaana lw'amamawulire olutuuziddwa olukiiko olufuzi olw'abayizi ku ssettendekero y'e Makerere, abayizi bategeezezza nga bwe balina okunyola okw'amaanyi ku mitima gyabwe olw'ebikolwa eby'obutujju ebifumbekedde ku lukalu lwa Ssemazinga wa Africa, Uganda ne Kenya okutwaliza awamu. Era twagayo okuyimirira wamu nabo okuvumirira ekikolwa eky'obutujju. Era ffe tukimanyi nti kikolwa kya butiitiizi nnyo era tukivumirira ne ssekuvumirira yenna. Gye buvuddeko waaliwo obulumbaganyi obwakolebwa ku ssettendekero Garissa mu ggwanga lya Kenya, era nga mu bulumbaganyi buno mwafiiramu abayizi 147, nga 142 bano baali bayizi ate 3 baali bakuumi ko n'ababiri abakozi ku yunivasite eno. Basabye yunivasite esse amaanyi mu bukuumi ku ssettendekero si kwe kwokka wabula ne ku bisulo by'abayizi, era ne bakubira omulanga ekitongole kya KCCA okuyamba bannannyini bisulo bino okubanga bafuna obukuumi obumala si kulwanga nabo bakolebwako obulabe. Ne Urban Authority nga KCCA through management yaffe twayogeddemu nabo ne tugamba bateekewo embeera nti hostel zonna eziri around Makerere at least zibaawo n'abakuumi nga 2 okulaba nti security eri very tight. Ate ne management za hostels management ya hostel naye ebeere around okulaba nti they follow up bagoberera omulimu security gwe beekoze. Ng'annyonnyola ku nsonga eno, David Bala omukulu w'abayizi ategeezezza nti balina okunyola kw'amaanyi si Makerere University yokka wabula amatendekero amalala munda mu ggwanga okuli Kyambogo, MUBS, UCU Mukono, Ndejje n'amatendekero amalala mangi kubanga nabo bali mu bulabe bwe bumu. Makerere erina enteekateeka y'okuzimba ekisenge okwetooloola ssettendekero ono, wabula nga bbugwe ono wakutwala ekiseera ekiwanvuko, abayizi kye basabye wateekebwewo obukuumi obw'ekiseera okutuusa ng'emiryango gyonna giteekeddwako, emiryango egikebererwa obulungi buli muntu ayingira mu ssettendekero ono. Abayizi b'e Makerere wamu n'abayizi abalala tugenda kukwasaganya wamu ne security ne management ya university okulaba nti nga tuli ku bwerinde, okulaba nti ffe security abasookerwako kubanga okwerinda kusooka naawe kennyini ssekinoomu. Olukiiko luno lwetabiddwamu abakulembeze b'abayizi ab'enjawulo okuli akulira abayizi okuva mu ggwanga lya Sudaani ey'Amaserengeta Makwe Adel, Nathan Waibro Buto omwogezi w'abayizi mu yunivasite y'e Makerere, Christopher Mwangi ng'ono akulira abayizi okuva mu ggwanga erya Kenya.